okuwangula bulwanyi bw'omubi agannondoola agava mu bujja bwabwe nga bakwata obujja. Bannayuganda bannange, nga tugenda okukuza Pasika eno eya 2023, mbakubiriza ekisooka okusigala mu mbeera gye tubaddemu mu kusiiba, okwegayirira ate era n'okwebonereza nga bwe tukwata ku byaffe ne tuddiza abalala. Wamwe muva ekisa kya Katonda, naffe n'atukolera ekisa, n'atutukuza, n'atugonya ekibi. Embeera tusigale nga tugenda nayo maaso. Ensonga ey'okubiri, tusabire Uganda ne pulezidenti waffe Museveni, Mukama amuwe okusalawo okutuufu naddala ku mbeera y'ebisiyaga. Etteeka eryo tulyetaaga okugira emize emibi egiva mu mawanga agalina ebigendererwa byago, agamaladde okuwambibwa sitaani. Pulezidenti atuyambe etteeka alisayininge, yeetaaga essaala zaffe. Tumusabire alisayininge okutiisatiisa kwonna kwe bamukolako kuleme mujja ku mulamwa. Eggwanga ne bannayuganda bonna basigale nga bali Katonda. Uganda emanyiddwa ku nsi eziri mu Katonda n'ezikkiriza mu Katonda. Nolwekyo tusigale nga tukyasinza Katonda omulamu oyatununula. Bannaddiini mwenna mbakubiriza, yonna gye muli nammwe abali mu ssaumu, bannaye tusinziire, tusabire omukulembeze w'eggwanga, etteeka lisayininge. Uganda is a sovereign state, nolwekyo erina okwesalirawo okutuufu. Tumusabira pulezidenti waffe baleme mutiisatiisa, asigale ku mulamwa nga bulijjo, era tutuuse wetusaanira okubeera. Tubeere n'emyoyo emiramu ate n'emibiri emiramu. Mensa saano inikoropole saano. Mukama akume bannayuganda mwenna. Bwe tunaasigala mu mbeera awaayo nnyana n'awaayo akawunga n'awaayo amazzi, era nogamba nti omwaka ogujja kunaagenda okutuuka bwe buti ng'oli bw'oti, nammwe neegomba okulaba omwaka ogujja munaagenda okutuuka bwe buti ng'emmotoka zipaakinze ng'abaana muyonsa ng'embeera ekyuse. Ekyo Katonda yasobola kikola, atasasulwa atagulwa, akikukolere ku bwereere. Kuba Kristo yakusasulira omutango.